tubeere naye era nasigala mugamba ti kyewakoze kiki kikyamugenda mu maaso n'obwetonda kubanga ekyo kifaananyi kibi kyetugezaako okumalawo. Nfuna bulungi nenoonya Alenski gwe saasobola kufuna. Nfuna bulungi kaakati neŋŋamba ekintu kino tujja kukimala asigale nga kyamunoonya naye nga kyali mu process emunoonya mufune ate ngenda okulya nga balanzisha omunaku meka neŋŋamba ate ekintu ekyo si kituufu lwa nsonga oli amaze emyezi n'emyezi ng'alanga kyo nze nanze ku kyo nkimanyi essente zokka nga zeyakalibwamu nnyingi nnyo era lwaki omuntu aba mukiika so omunaku yattaano naye nga ngenda kunoonya omwana oyogereko naye Alenski ntegeeza nsonyi omuyita omwana oyinza okuba si mwana naye bwa lulimi lwa geto kuseegera naye makyali mu process emunoonya ne ŋŋamba lwaki nsooka nenoonya omuyimbi lwaki sinoonya bapromota mpulira nti Abitis yali mu kintu kino nensooka kunoonya bapromota netula etuyita omwami omwogezi w'ekibiina ky'abapromota balungi federation najja ne chairman waayo omukulu okuba events ebigambo ebyabavamu byebi bagamba kabadde kyemwonoona bizinesi y'abantu ofuna netubagamba kabadde mutegeezaki n'agamba Abitis yakwata essimu n'akubira Balamu ne bateesa bakole ekintu bino biva mu kamwa k'omwami Balunywa ng'ali ne Ruba waliwo abayimbi abawera 30 abasobola okunjulira. Nfuna bulungi n'abakulu okuba mu AfriAid abatukwanaganya okulaba nti twegatta ebigambo ebyo byabava mu kamwa nga babiri nti Abitis yakubira Balamu ne bateesa bizinesi. Omu ku bakulu ba AfriAid abatugatta n'agamba olabika okuyimba n'akubira Balamu n'akubira Abitis ne Balunywa ku ssimu bonna ne babagatta. Abitis n'alumiriza Balamu nti twateesa. Balamu n'aswikinga okunaava ku ssimu. Nfuna bulungi ebintu ebyo byatugamba mu matuffe ne tugamba nekitegeeza bapromota bo baakona events beekubye abaana era baafunyenga bwebali naye njagadde mbeere honest okubabulira ebintu bino. Agamba nti nnimba byayogera Balunywa ne Ruba nga batudde mu maaso g'abayimbi abawera 50 ate weebali ebifaananyi byakubwa. Nfuna bulungi for that case bapromota mbadde mbasa baveeyo bategese bannayuganda ensonga eno nga bwe bagituuliza kuba ffe twali twagala kusitopinga ki oli akiise munne natugamba lwaki embeera eyo ekola ki natugamba ffe katuwandiikira poliisi natugamba nti amateeka agasayiningibwa abapromota nti mu Kampala mulina okubaamu sheeru bagamenye bagamba temutta bizinesi y'abantu. Kitegeeza abayimbi baffe at some point bayinza okuba baalwana naye ate bwe baamala okulwana waliwo bannakimwanyiza abayingirawo okusobola okufuna. Eno emboozi gye mbagamba ntuufu yayogera Balunywa omwogezi w'ekibiina ng'ali ne chairman waakyo omwami Ruba Events mu maaso g'abayimbi abangi ennyo. Nfuna bulungi era abayimbi abo baaliwo basobola okunjira ne bamuzeyise batya baaliwo basebaala bakatokamu baaliwo bayimbi ba New Generation baaliwo okuviira ddala kuba Kiba kuba Kalukasiita kuba Resignature kuba bangi twalinga over 30 nga tubeetoolodde bali wakati mu bibiri. So njagala eggwanga limanye ebintu bikola gye biva ne gye biraga. Bwe baatandika okulya tutandise okwegatta abayimbi ne batandika okuyiiya engeri gye bayinza okutweka. Nze nali sobola kutandika ku promotinga shoppi. Nfuna bulungi kiba kitegeeza ndi mu promotinga violence mbalaga nti ebyentalo bikola. Bo nfuna bulungi nali nnyo okulaga nti kino ekintu tekirina kukolebwa. Nze ng'omukulembeze sobola promotinga violence. Bwe nkwata ekintu ekyo kitegeeza omwana omuto agenda kufaayo kuba omuyimbi omunene omuyi ng'akitegedde ekyo kigenda kuntumira.
ekyo ekintu kyatuukako ku Bobi Wine n'olwaleero alina enkofu yali ku Bati Valley ng'agenze ku jam session y'ambaga y'embala Jingo Show n'amukuba ekikonde n'amuyuzawa yamukubisa empeta n'olwaleero alina enkofu naye ng'oli yali muyimbi buto nnyo ono omusajja akoledde eggwanga omwana yali amuyuzisa eriiso lwa nsonga yamanya kimukoledde era omwana yatambulira kantu ako okusimanya omukulu w'ennaku n'olwaleero bw'omuyita kyasooka okukola so tetusobola promotinga bintu bwebyo bwe tuba twagala eggwanga ligendebwa maaso abaana bagenda kutandika okuvaayo batuuse ku bayimbi abanene obulabe olw'ensonga baagala bakolera amanyi ekyo kyo tetusobola kisapooti onfuna bulungi era saagala muntu ambuuza lwaki tewa promotinze show yani yalinzikini show yabadde mu nnaku nnya yateekebwawo lwa sitanti nakwagalako na bizinesi nakuvuyo siyinza kukiwagira nga nze omuyimbi ate era pulezidenti w'abayimbi kati kanjogere ng'Eddie Kenzo birembe nze ng'Eddie Kenzo era saayitwa alinzikini yansinyikirako Bannayuganda mwebala okuwagira ebivulu bya bannayuganda Palaso ne Alien Skin naye mwebale nnyo ak'ensusso okuwagira Alien Skin omwana owa ghetto naye afune emirandira weebale nnyo weebalire ddala Bobi Wine okulaga nti abayimbi bonna wabaembracinga wakola posti ng'osaba abawagizi bo bawagire Palaso era nga obasaba bawagire Alien Skin oli mukulembeze owa ddala kubanga omukulembeze tasosola mu bantu bakulembera naye waswaza nnyo Bobi Wine waswaza Eddie Kenzo waswaza Bebe Cool waswaza Spice Diana waswaza Shiba Kalungi waswaza Juliana Kanyomozi waswaza bonna aba Federation kubanga bo tebasobola na kukopa posti yo nti bakole posti oba banoonye obulango nga mu butuufu obulango obwo bw'abayimbi babiri naye bonna baalaga kyekubiira ne beekubira sayidi emu ya Palaso nga Alien alinga atali muyimbi kaakati wembuuliza nti aba Federation abalaga omutima omubi abalaga omutima ogw'ekko eri Alien Skin mugenda kugamba ki bannayuganda bannayuganda baasalawo kooti y'abantu n'esalawo etebeera compromised etegulwa gye batawanguzi n'esalawo n'egamba nedda ekyamazima kiina kubeera bwe kiti kati muswadde aba Federation omuntu bamulonda nga mukulembeze tabala googera ebimu bimuyitako olw'okutya okuswala iffe abatalina buvunaanyizibwa bwonna mu bukulembeze ffe tumala googera ku buli kintu